wale kubanga mugo belira ndi salina sifu mutai mahadi wali mahadi jebali kai sifu enda kunyumeze mbozi uja kakasa kakati muganda majidu musisi ya waso musisi na kati alombo jembira jeitamu ina bana makumi aga amini nenga buli mwana ina mama we yagamba itachagala wabula na iye sanga nga gwaje mubala muyazalamu gwaje kukubo gwasuziza gwaloze ko nga kola ki ngazalamu omukulu ono mukasa samakula miaka 5 agamba yejusa engeri yafunanga mwa bachala banenge yezalamu abana era yagamba nti taina muchala gwaje komba za debe era omukwabo byagenda maso nga alondirira moyajja n'omusezi gwe yalimisa yagenda okwekanga ng'omukyala musezi wa ddala azuuka ekiro n'agenda n'akola obusezi n'akomawo ne yeebaka agamba lumu aba yeebase mutuufu omukazi amulimisa alooza yeebase amala lumu ujjako bulungi weebase nti n'afuluma n'akomawo nga nnyogoga bulungi nnyo ne yeevumba obuki obuliri omusajja gaanali ntunula ne mbuuza omukyala ne mwekaliza ne mbuuza ovaawa yamukazi akazamugamba kituufu ndi musezi naye sirya simanyi oba gwoba okola ki ndi musezi naye sirya just musezi namu musezi wabata nkolyanga bakakasa mukozi ojja basobola yakolya dda ayinza okubaaja abafu nga webagamba simanyi ekikulu kya byonna osezi siwamanyi nnyo naye kyemmanyi okusina ku risaaki yange casual disease yes kesi kiwakanyi okuzuuka ekyomuntu naakola byakoze omuntu wagwe ensimbi oba wakola ki nawulinako abantu webalimisa wali bawuliddeko ebiboozi gyebimbi wulira naye tebimumbi ba n'oli akubikwata nga weebase n'akuzuukusa nga gwetomanyi n'ogenda n'olimu olulimbi okuva ku lunakuli noddayo n'ogenda n'akalimbi okonga kwekali banatica bamutanga masita bamunyeri envudde muntu yali musajja musaami emasako yaliyofu gye twasimira nga najyalima naye nga yeni waba akungula ebintu abeekayo ku ttale kasolingoyo ku musana asomutekampukutya nambeko namujjayo enkeera ng'akooye tumugamba weesiga kimu yaateekayo nkumbi nolimu sizoni yonna ejja baba akwayagadde naye bimu baba bateekayo mbeera ekanga oba okitegeera kusumbwayo hajati ng'atunda ebikajjo naye nga kugwali wali abwakyo twasomeranga st james akawa imperial college bulinga campus wali waliwo ebeneza high school nga gaye masomero mukaaga mu kifo kimu naye ng'asoma ebikajjo olulinga nambala ebibeerawo wabweru naye nga tali abikola ki naye nga jasi ekikutiisa lyo hajati luli kiki yeesize Uwe chitegeira. Kati so, uwe chitegeira ticha wango ye kubi jani kama yu ne misoni. Yunga jasi isikia kuru kanga bandu. Yungo sanga mubi ya tanda chati ya habituwa ali nkumbiyo. So, mkanda wa majidu, majidu ye njini waga mefaye, mkwa debuli. Majidu yu nari nachingu. Yes, watuke take. Mabuzanya mupira. Atunda waga watuke take ya manya manya vimu Uganda. Majidu nari diamini dada. Wosh tegeera. Pozi ne mia faruku ya natu gira. Yes, pozi ne mia. Kole okaze bashunga gakina keta kokola zi byakolanga. Ngani ngatwa manyi majidu musisi. Ne idi amini. Kwa ya kuzanyire nyeta. Yes, ali wa amani pia ngako manyi nene hey fai. Yatu bite di kubachala. Nola doli mu bachala. Wosh tegeera. Ene mufuga fame, sente ne bizileta. Kandi sabali mugano ya mwaka sote zakoze. Ne nabiranga. Kula nazigwa. Yes, ne nabiranga akolebe. Ebana makumi abiri mu byomu ne taata we ne mama we si guest ya nungi okitegeera si watu bo bena n'okendera munsi utasiga bana bazalibwa mbeera bwekyo yeye jusa olunaku ng'omuntu oliwa watasituka n'agenda mbazadde ba mukazi nti bannaye munungi era aumugamba bannaye bavubuka mmwe waliwo atiko gye badde sibanyi bannaka okulaga muganda wange nga muvuka giwanisi nga agamba bavubuka bali myaka 2-3-5 kitokole nso yuwe zaidi ya fahamu ze bakola asimia kusoka kola milioni zio soko wa soko levichi mboshi tegezo ya mkanda kaisimene ya ngambi yetu tisimu tuimu teka mwebe ya teko ujisomi ani ya nijasi ya arebi vya njawono kwa ne bafaza hapu lichingo mfumbo wa kusomesa ni hati si mfumbo lifaza sidi na ya hati so hati keyo ya wadeka mafuno mkazi ngochari muto mboshi tegeira okulena abadosa kisidingine mchara huu azo zo sogwetinga fo milioni zo wase ne zitajja watu ndio lazinga ku miaka 90 zili jeno ndio yufula wasa tegeza na kwenye kwenye mwana aba yes you be 60 mwana wali 20 ngudote lokufa mwana wensa kolachi
ajitandika ayingira buyingi kimereye ko ndaga muganda wagira nga sibimulaga nena ukiraga tukizaga muganda abanye byafaye ubaga byingomerera tena byafaye tutandika so tutisatisa kibade mulaga ne yaganye so abantu bamukuzala bana wowe batyo kulinda kola sente azitolinga afuno mchalo wachi wada kyo sichi amono wafe moyo ndadamu yoga alona abona gama kanzale zalewa na abana nage nokwasanga nina wabana ba. Yes. Ate nga bazadde mtaba wasi. Nga tata generation yino myaka 5 kitegeza. Nina nja ko jine myaka 2. Mm. Bamuza 1970. 1970s. Sati ya so banga izola ya babana. Jine myaka daso na tubafanga nyaka uka. Mm. Nayo protection ya yiti. Bali batagala nyo. Ne babuno mulimba bavuka singa bali abana banje. Ne protection ino kuchoko lwadde. Nokuzi wakankula mu. Yes, yes. Yes, nchoba nenga kuba nyumu mu. Kubanga edda ate kibasi na okutya abortion ala ufuna ko neche na abortion yali so, neka tinaku zino olumana mwekali ninga dawa poka singa bali abana banyi obupira no kutya kawuka kipriveti za bavuka banyi ninga bachi singa bali ngala basima kula ninga kisokota waye embera kuinda kula millions zokolechi ofuna mukaso geti ye omani akukiriza omukazi ngati tete mukazi wa bei ala segulede zo obochi tegira ya tutugeza kwa juku impressinga mukazo meeting ile pozize yomuleke da kwa kulashi ali kulevozo mugo inge tugeza succeed inge na abana okay otherwise mugo baba simakula okay simakula bagambi abavuka wobotu sizo kuwasa kwega ndo kuzala umwana genda mbakadde bomwala bamukwase then mukulobo fumbo mtu kwa okay so kwa nchi mugamba yatakiriza wewe alikubanga mugo bele